Essomero lino nga lyaggulwawo mu butongole yali Pulezidenti wa Uganda mu biseera ebyo Idi Amin Dada nga 7 Ogw'omusanvu 1974 essomero lyokka erya siniya eryasooka mu disitulikiti y'e Kasese nga liri ku musingi gwa Busiraamu. Olw'okuba essomero lyokka eryali lisomesa n'abayizi abaliko obulemu obw'enjawulo kyayongera okulifuula ery'enkizo mu bitundu bya bugwanjuba ebiseera ebyo. Wabula oluvannyuma lw'emyaka kati 50 bukyalitandika terifunangayo bizimbe birala ng'ebiriwo kati biri mu mbeera mbi naddala ebisulo by'abayizi ebikaddiye nga kino kiteeka obulamu bw'abayizi ababikozesa mu matigga. Ebimu bye tulabyeko temuli madirisa nga n'agakyali mu gaakaddiwadda ko n'ebibiina by'abayizi mwe basomera nabyo embeera mbi nga n'ebisenge ebimu birimu ebituli n'enjatika. Zo ennyumba z'abasomesa oyinza okulowooza nti bifulukwa olw'embeera mwe ziri. Essomero lyasookera ddala lyatandika mu 1974. Mu kwogerako n'omukulu w'essomero lino Isaac Masabasaka atubulidde ng'essomero lino bwe lirina abaana abasoba mu 8 era nga lisomesa abaana abalenzi n'abawala ko n'abalina obulemu obw'enjawulo. Mu bugwanjuba obwa Uganda eryali essomero lyokka erya siniya eririna enteekateeka bweti mu kusomesa abaana abalina ebyetaago eby'enjawulo mu kusoma n'abaliko obulemu obwa buli ngeri yonna. Wabula ono atubulidde kubeeraliikirivu bwe balina olw'ebizimbe ebikaddiye. Ebizimbe byaffe bikadde ebisinga myaka 3 emabega we byazimbibwa tebiri mu mbeera nnungi, tulina ebitonya naye n'ebikaddiye. Tulina okusoomoozebwa okulala okw'abayizi we basula. Lino essomero omusingi gwalyo limanyikiddwa ng'erya boarding, naye okusoomoozebwa okuliwo abayizi baffe basula wansi ku ttaka abamu, abalala we basula tewali na seminti, naye olw'okwagala okusoma babeerawo ate n'okuba nti abamu bava wala. Ng'oggyeko ebizimbe okuba ebikadde era tebimala olw'okuba essomero lino lyalina okusomeramu abayizi 300 bokka, wabula nga we twogerera lirina abasoba mu 8 nga n'abasomesa be lirina okuba nabo kubulako 18. N'okutwongera abasomesa kuba abasomesa be tulina batono okusinziira ku bwetaavu obuliwo. Abayizi bano we bagenda mu bibiina bangi okusukka ku balina okubeeramu, oba we bagenda gye basula dormitory enzijuvu okusukka ku bayizi be zirina okuba nazo. Tulina dormitory eyagwa olw'obukadde. Masaba era tubulidde ne ku kizibu ky'amazzi kye basanga ng'essomero. Tusanga obuzibu okufuna amazzi agakozesebwa abayizi. Tulinawo borehole emu naye ng'oba oli awo we tuba twalyongeddeko endala kiba kituyamba. Twetaaga staff quarters esobola kuba accommodating abasomesa nukubaleke kuruga hara bakagenda kusomesa omubwire butakashikire buhoireyo. Ekyakabiri twetaaga lab yaitu nayo netagwamo ebintu ebindi. Olw'okuba essomero lino lisomesa n'abayizi abaliko obulemu obw'enjawulo ebikozesebwa nabyo bibeeku byampi. Nkita batakuleba ebitabo byitu byine entandisa by'abandi eibakweta twine empandika yitu ebakweta braille, so twatine ebitabo ebyo nitubonaabona munonga. Itwenda gavumenti yetwenka ebitabo ebyaitu ebya general science tulimu tutunga obuzibu nkomu physics, biology na chemistry. Kino abayizi abaliko obulemu bagambye nti kibasoomooza okuvuganya n'abayizi abalala era basabye gavumenti okuvaayo ku nsonga eno kuba ebikozesebwa byabwe ng'ebitabo n'empapula bya bbeeyi. Abasomesa b'abayizi abaliko obulemu nabo bayita mu kusoomoozebwa kwe kumu. So ekyoma kimwe nkigula $2 ati nka $2 ku kitumu ishomero mwene basobuta kibaasa ningo omwana materials ninga kye bikozesebwa ni biche. Government amani mingi negateeko mu primary secondary tekugifomu nonga. Abayizi abalala batubulidde kubeeraliikirivu bwabwe ku kusomera mu bizimbe ebikaddiye. Ffe tutya nga kibuyaga bwajja katulaba nga gana mabaati nga bwe gafaanana doomu we tusula ekisolo kyaffe kibi nnyo era salaba ng'essomero abaana bwe basula wansi. So tuba twetaaga gavumenti etuyambe. Mu kwogerako ne ssentebe wa disitulikiti ya Kasese Elifazi Muhindi agambye nti minisitule y'ebyenjigiriza ebasuuliridde nnyo ku nsonga y'essomero lino kuba baludde nga bawandiikira ku mbeera embi gye lirimu naye nga buteerere. If government would help us and look at it, because they frustrate most of the buildings that were there were built far back in the 70s, late 70s, and they have gone, some of them have gone beyond repairs. Onera yagala gavumenti ebakwasizeeko basobole okuzzaawo ekitiibwa ky'essomero lino nga bwe gwali edda. Essomero lino lisomesezza abantu ab'omugaso mu ggwanga ng'abamu we twogerera bakungu mu ggye ly'eggwanga ng'ate abandi bali mu ofiisi ez'amaanyi mu gavumenti nga n'olwekyo kya mugaso nnyo okufiibwako. David Bukenya, NTV, ku ssaawa emu.